chibinja cha abantu abalombi ombaka roi katali bata mudo kuva ku police jinyere ulekira makago mbaka agasanga kugabara road mu kibuga ejinja abweyo erifa tukumwebu tukwana atukomere nastari jigemamu ngate ona bakuleje kule sibali yako yamaliriza bakutemigo erebenganga buli monto obedda kiza kuba ku makom ojokulubo mbaka okutsa police bizine bakakanya Polisi roto somba kabadde egali nafuluma nababuza obuzubu abene bamutegeezanga bagire ekyokujjako ku myaka nomba katale nabasubiza okutwala endowooza yabwe mu palamenti mukabe kujigama mutima ekyo balemedde kuna batandika okumumba yensimbi kwezi obukadabi lumu omwenda ezamuwe okubebuzaako ekimujimubira nabalangira enkwe I was voted by Ginger. Ataba kisebo kumasi bwagido mbaka wabitu katushabe kujokusa musamateka kubanga ingiri yoka yibagido kula kula na mom botaji kuata ko banga ganti Museveni akolechi mse kulwe nsonge yonga sentebe we nale mbaji kuate ko nyoro peche twagala mirembe kusigalanga jimu kademu kubanga ya kujia Uganda katushabe yewunyiza abasibile teka teke ne kuli nebo wero alimuavu nga katushabe jie yava nga wasomesebwa na busomesebwa ovuganya na bagaga no wangula kati bajikwate ko ndabye kali boko nze kije ku nyaka ya president basalido muzigo mbaka obera minista aida nanda bazatu zizo kubebuza ku bago lino kangulumira na zigo bali kitibo kayonza ayonga tabuni kanso na balala nanda babajuli di bago lino nabo mukiso kutesera singa ne bachi wakanya Aba sibuze okutusendoza abwe mu parliament Nabaloze ko kibatumye abaka babo kuli nsi maboaze kasirabo ne jujete sobe nyamatama nte balina tabo na kuchusa semateka yegwanga ndali nyingo kikumbire bam bera bacharo bobangira bata ah bachi kwate hu wanji bakio ondere boaz de roga ozopara bito chike kwate mu Mina yogele kuchisawo chichalo langira ko chimulaka inga ko baso sokwategeza nga president wabakolide bintu bingi atabasobola kumala kama sirikiza batyo we bavudde wanogenze mitindu bila nga bigatwa ko mbaka wa parliament ya East Africa Mathias Kasamba ni hawa gide chokwisa semateka amasanyaze ngalabi gaga nugasimbe kakati mwakaloza kuchitangala cha Museveni nga mumuka mati atetambula mu Bwebanga semateke badde genda mujjawo ekyo bakiganye eranga ne batusaba nti tuteke mu ekitiibwa eddoboozi lyabwe agamba nti bagikwateko nti akatundu ako bakakyuse wabadde abo kubaloza ade bakanye kyokusa semateka awalabiddwa nga bonesa ebipande emasaka entambula esanyaladde bannakine ade bayisa ebivulu nga balaga obuwagizi bwabwe eri enteekateeka y'okukyusa semateka naddala akawere 12 bam Begatidwa ku nabazirwa nakabategeza ndi bannamasaka awagira NRM kubabi jibye kula kana bibafunye olokulenzwa NRM na president Museveni emyaka je tumaze jonna NRM tukulembera erese ibintu binje byenkula kana na mugwanga naye wali abatamira ba manyi omukuto kintu kibi nomba kache don list rubati cha kulanyi senda mo amanyi dango bwenyi akomekereza ebivule pretoria south africa ngena bwagizibe bamaliza musanyo ayimbe nyimbe zwirako ngina avuka masa sente bazi mufuwa bamukoti do butakiriza kuchusa musemateka ndaka musigale nga musigade kumula mwa ndaka musigale nga mwenamu liwa mukubanga nafe toliwa mwenamu